Ekinene kigenda na nduulu Kalinnimiro bw'atyo nno anaayita mu miwunda omulaba nga akuba ekikuzzi oba oli awo ng'alina n'entiriginya. Bassebo ne bannyabo, mwebale nnyo okutwagala okw'omwaka. Mu butuufu munaatusa bikongoliro ate mututwala enkiiki ne mutatusiibuza ba muliraano. Tuli basanyufu nnyo okuba nti mukyaliyo olwaleero. Enzingu bbiri, ntegeeza nti ennaku z'omwezi ziri 2 muli n'ezzooba lye tulimu erya ntenvu gwe gw'e12 eddaaza 2025 lyewerekera lisenderekerezebwa ddala okuggwako. Nze Munnabusiro Saava Bosa Musisi Nseregganyi Kawonawo Sengule 2022, Munnabusiro omulasangeye era nga nakuwandikira ebitabo by'olabako awo. Olulasangeye kya 100,000, olulimi Oluganda n'ebigunjiddwa ku mulembe Omutebi kitabo kya 30,000, effumbekero ly'ebisoko bya Sengule 2022 kya 30,000, ate Bassekabaka b'ensi Muwawa kya 30,000, enjogera z'Abaganda n'engero ensonga emubuziba kya 60,000. Byonna ku 25,000 obeera obifuna. Kaakati ate n'enteekateeka ey'ekyoto ky'abasala ziba mu butuufu ekutte oluziiziiri wonna. Era njagala okubategeeza nga sinaba kuba mukulu Kanoonya nti okufuna ebitabo bino n'okubaako kye weebuuza ku nteekateeka ez'ekyoto ky'abasala ziba, yita ku ssimu 0781 599 343. Mukulu Kanoonya ndi naye kakati. Mukulu Kanoonya, sijja kutambuza mu mwanga oluzinga omututumba. Weyanjulira abatulaba. Kano akanyomero tukayita Lindirira. Olwaleero ennaku z'omwezi 2 era nga twabategeeza nti buli lunaku tugenda kujja tubawa lindirira ow'olunaku olwo. Ono ye lindirira ow'olwaleero ng'ennaku z'omwezi 2. Weebale nnyo, weebalire ddala omukulu Musibosa Jofule Munyogwavu. Onsobezza ng'eyandera omanyi akusuna ate bw'akusiisiitira. Ekituufu kiri nti okonye ku manvu n'ozuukusa akawundo. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 2, olunaku lwakubiri, omwezi gwa 12 ntenvu, omwaka 2025. Tuli mu kanyomero kaffe akayitibwa Lindirira. Kanoonya Juma nze akatudde ebulumba nga ndi wamu ne mutayi Musibosa Jofule nga bw'abeeyanjulidde mu mpya z'ababaza ezitoosa bakyaze. Njagala okutegeeza nange ndi muwandiisi, era gwe wenna yeetaaga ekitabo kye nawandika kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ffenna abatudde wano tekuli ayina mutwe munafu, ffenna tuli bawandiisi, era ekitabo ekyange kigula 60,000. Akyetaaga oba munnange n'okubeera nti ate weebuuza ku nteekateeka y'ekyoto ky'abasala ziba, ekyoto kino kigenda kuba ku Sampro Hotel ennaku z'omwezi 21 omwezi guno ogwa ntenvu, omwaka guno 2025, ku Sampro Hotel Olungujja Kitunzi. Kale nno gwe wenna ali gy'oli ojja kuyita ku namba zange ez'essimu ze zino. Ngenda kukuwaako namba ya Airtel eri 0751 47 61 9, 0751 47 61 9. Gwe wenna eyeetaaga ekitabo Entabiro y'Oluganda Olwedda ku 60,000, ate naawe eyeebuuza ku kyoto ky'abasala ziba, bannange abakulu okuyingira 20,000, abato 10,000. Mu abeetaaga emmeeza, bannange tubalindiridde. Olwaleero olunaku lwakubiri, ennaku z'omwezi ziri 2, omwezi gwa ntenvu gwa 12, omwaka 2025. Musibosa Jofule, abantu tulina emimwa era abantu bamanyi okugaa nti awo bannaye omukazi ayina omumwa. Omuntu gwe bayita ayina omumwa ye mpozi abeera akola abeera muyombiyombi. Gwe bayita ayina omumwa nga yeerondalonda nnyo, yeebojjabojja. Kugamba Ne baga nti omuntu ow'engeri eyo naye yantama. Ayina omumwa. Oh, oli wa mumwa. Oli wa mumwa. Nandikwagadde naye oli wa Naye mumwa. bannange katutaase Abaganda era abagenda okujja mu kyoto ky'abasalazi bamugenda kunyumirwa abasomesa abavumbula bino. Togenda bisanga mu kitabo kyonna, naye ate ebikira ku byo ogenda kubeera nti obifuna mu kyoto ky'abasalazi bange ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'e12 guno, omwaka 2025. Kati omumwa okimanyi lwaki baguyita mumwa? Omanyi lwaki baguyita mumwa, Musibosa Jofule? Yes, sir. Abaganda baali bantu bagezi ate nga bayonjo. Kuva dda. Omuganda yayinzanga okuleka enviiri zino ne zikula ne ziduumuuka. Ne ziduumuuka, n'aleka kakoba n'akulukuta, ebirevu ne bikulukuta. Naye ne wano waliwo obuviiri oba bwe bayita obusuliri buno, buno nabwo n'abuleka buno. Kwegamba kale yayinzanga okuleka enviiri n'aleka ebirevu ne bikulukuta ne kakoba n'atamufaako, naye obuviiri buno baabuyigganyanga Obuyita nnyo. Busulubu. Obusulubu, obusulubu baabuyigganyanga nnyo. Kyova olaba bannamagye bentera okulaba ababeera ne buno obuntu ne bususumala. Kakati baabulekanga nnyo ng'afa ku bisigadde byonna, naye nga buno tebaabulekanga, wabula baabuyigganyanga nnyo. Babuyigganyanga nnyo. Nga babumwawo entakera, kwe kwava oguyita omumwa. Ekigambo omumwa kiva mu kikolwa kya kumwa. Gwe tokyebuuzangako nti baamuwangako ki? Baamuwangako buno, nagwo ne baguyita omumwa. Tubalindiridde. Ogumwebwa. Ogumwebwa, olw'ensonga kubanga we gwe gulya kakati owawutanga.